Kasese awuumye Bobi Wine bamulaze munange ate omukwano oba bamwaniriza munange ate mu ssanyu abantu babadde bayitirivu nnyo bye ngenda okubeera nga nkutuusaako abadde munange ate ne mukyala we Barbie Kyagulanyi wabula nga wali omuyimbi munange ate Alien Skin aleese oluyimba akalulu ate nga Pallaso wuuno munnange ate esayidi eno akyakakasa. Akyakakasa munange bali ku video shoot bampita Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi kansuke nkutegeeze nti nno kasita obeera nga tonaba kulayikinga video ogilayikinge kwossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonaba wabula Kansoke munange ate nkutegeeze nti wali ekibadde munange ate e Kasese kibadde kikambwe nno abantu babadde bangi bajjidde ddala munange ate mu bungi okuwuliriza munange ate message ey'omukulu munange ate Bobi Wine leero gy'abadde abaleetedde munange ate esayidi eyo wabula ku bumu ku butambi obubadde bukutte munange ate vibe nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako yabadde nno ng'ali mu kusimbula wali nga bw'ogezaako okulaba babadde bambadde bwe batyo kw'ossa ate ne mukyala we munange ate Barbie Kyagulanyi nga bw'ogezaako okulaba wabula wali nga bamaze munange ate okuyingira wali kulaale wali bannange kibadde kikambwe. Obwedda abantu abamu bali waggulu abantu babadde bangi saagala byogera nnyo. Embeera munnange ate bwetyo bwebadde mu katambi wali munange ate e Kasese bamulaze munange ate omukwano omukulu munange ate Bobi Wine wabula nga nkwongeddeyo ko wali Pallaso Pallaso wuuno nno babadde ku video shoot wabula nga Pallaso akyagenda mu maaso munange ate okubeera nga akyafumba oluyimba lwe munange ate olw'enkyukakyuka. Babadde munange nga bali ku video shoot nga boogezako okulaba babadde bali mu kunyumyanyumyamuko awo nga setting nga wezigenda mu maaso nga boogezako okulaba Pallaso. Era tugenda video yankya okugita Omuyimbi munange ate Pallaso ku side y'emu Alien Skin ali mu kwogeza munange ate abamu obwama oluvannyuma lw'okufulumya oluyimba Akalulu. Oluyimba luno lulimu message ebigambo by'abadde ayimbako ko sigenda kubeera nga ndwawo katusooke tulabe. Kibanda Mafia Boss Alien Skin ava kugifulumya kati bagiyita Akalulu impya yakagifulumya kati edakiika emu emabega giwulire wulire ngoma. Kino kye kiseera kye tulina okulwana ebiseera eby'omu maaso tufune emirembe lwaki kalimu entalo Ku olwo nno munnange ate oluyimba olwa Alien Skin Akalulu nkugambye nti lukyagenda mu maaso munnange ate okwogeza abamu obwama. Kino kye kiseera kye tulina okulwana ebiseera eby'omu maaso tufune emirembe lwaki kalimu entalo. Bingi nnyo ebibadde bitambula munange ate ku social media ku luyimba olwo. Alien Skin yakubye oluyimba lwa abagezi bokka. Ndi 95% message eyo Alien Skin yabadde agidelivaringira Kyagulanyi. Okay? Naye twongera okugamba kino ebbanga ly'ovumidde Kyagulanyi Alien Skin ffe tetukwetaaga eno olabika olina by'oyisaawo. Ffe tetukwetaaga my brother. Naye kakati bannange nja twogereko ku mazima. Alien Skin ki ky'atalina? Amazima ge nkiyinza okumuleetera okwagala okudda esayidi eri oba okubeegattako kale. Kiki ky'atalina? Oyo we batamumanyi, kiki ky'atafunyeeko, kiki ky'atakozeeko, kiki kitamwogeddwako, kye buli kimu akirina, buli kimu yali akikozeeko. Yali akubyeko show mu nnaku 3, yali akozeko show mu wiiki 2, buli kimu akirina. Lwaki mutwesibako bannange? Olimba balindiridde Bannayuganda abagala eddembe mu nsi yaabwe Uganda. Ntugyeko akajanja mayiga bro, mwagala violence, ever violence, violence. Aha, si byangu n'akamu munnange, bikyagenda mu maaso okusasuka wali munnange ate ku mikutu egy'enjawulo. Ndaba buli muntu munnange avuddeyo n'ayogera ku luno oluyimba olwa Alien Akalulu, lukyali mu kwogeza munnange ate abantu obwama e side eyo. Bwe nti bwe nkoze, kakasa nti osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo.